Ssekukulu n'omwaka omujja bye biseera abantu abasinga bye bakolerera okumala omwaka mulamba era nga buli muntu ssekinnoomu abeera n'ekintu eky'enjawulo ky'ayagala okukola ku lunaku luno. Kino kitegeeza nti wabeerawo embalirira ey'enjawulo abantu gye bakola okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe mu kiseera kino. Bo abakyala baagala okwenyiriza okusinga mu nnaku eza bulijjo omuli okukola enjala, enviiri n'okugula engoye empya. Tutambuddeko mu Kampala mu bifo eby'enjawulo ebyettanirwa mu kunyiriza abakyala nga ssaluuni nga ssekukulu bw'ebeera. Ssaluuni zibadde zikubyeko obugule nga buli omu alinako ky'akola omuli okusiba enviiri, okuzookya, okusiiga n'okusala enjala. Abaddukanya ssaluuni zino mu kibuga betwogeddeko nabo batutegeezezza nti ebiseera bya ssekukulu n'omwaka omujja babyetegekera okusobola okutuukiriza bakasitoma be baba baagala era ng'abaali bafuna abakasitoma 10 olunaku kati bafuna abakasitoma 2 n'omusobyo. Kino kitegeeza nti abassaluuni balina okugula ebintu ebiwerako ne bawandiika n'abakozi abangi ssaako n'okukola essaawa ezisusse nga n'olw'ensonga eyo ekyokwongeza bbeeyi tekyebeereka. Amoti Rachel y'omu ku baddukanya ssaluuni ategeezezza nti abakyala bettanira nnyo omusono gwa wiivu era nga n'akabeeyi kakyuseemu nga mu nnaku endala wiivu esibibwa ku $3 nga kati we twogerera esibibwa $5 n'omusobyo. Obutafaananako n'abantu abalala, abakozi b'omu masaaluuni bategeezezza nti bakasitoma babadde bangi n'okusinga ku be babadde basuubira ng'ogeraageranyiza n'omwaka oguwedde olw'okulonda kwa pulezidenti okwali kusembedde ng'abantu baali tebamanyidde ddala kyali kiddako era nga tebajjumbira kwenyiriza. Ngeri eri kubanga abantu bali batya lutalo biki naye kati abantu bali so free bali free nnyo. Ebintu bitambula bulungi nnyo, sente tukola tweyagala kiri wano kikabuka sente tuyola buyozi ba bebi. Leero yanjawulo bakasitoma bajjudde bali wano tubakolako bitambula bulungi ebaze saawa esembayo. Madrid Nabukeera, KTV, amalindirire.